Abatuuze, abasuubuzi n'abavubi ku mwalo gwe Ggaba bakiguddeko. KCCA bw'ekedde mu kino n'emmenye obuyumba bwabwe. Emidaala, bukiosiki n'ebizimbe bye baagenda bakookera ku nnyumba nga n'ebintu ebibaddemu byonna byonooneddwa. Bakira okumenya kugenda mu maaso ng'abaserikale okuva ku poliisi y'Ggaba we bali okulaba nga buli kimu kigenda bulungi era ng'ebintu bingi byonooneddwa omuli n'ebyabakulembeze b'ekitundu kino nga n'abamu ku bo balabiddwako nga beegayirira KCCA kyokka nga buteerere. This kind of demolition is very peaceful. Abantu bakukkulumidde KCCA nga bagamba nti eyagala kubazza mu kyalo nga n'ekyakatale kaabwe okujja kyandiba nga kyabadde kipange. Sir, abantu ba wansi kitegeeza nti ffe tuba tulina kudda mu kyalo. Ffe tutalina ssente esobola kuzimba ebizimba ebinene nga tuyiyisa kkubo. Akuliddemu omulimu gw'okumenya kituuma Lusoka agambye nti abantu bano baweebwa okulabulwa wabula ne batafaayo. Tubawoonyeza enfunda nnyingi. One, waliwo okuwoonenga bwe twabasaabye notices ez'okujjawo. Then ayongeddeko nti bakugenda mu maaso n'okukola omulimu gw'okulongoosa ekibuga. Ng'okumenya tekunnabaawo, mu kiro ekyakeesezza olunaku lw'eggulo omuliro gwayo ky'obumu ku buyumba obusangibwa ku mwalo era ebintu bya bukadde ne byonooneka. Sefuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.